Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olwaleero njagala tutunuulire gwe bayita ice cream. Ice cream naddala oyo gwe batambuza ku bugaali nga bw'olaba bookisi eyo batera kutambulizaamu ice cream. Ice cream oyo kye njagadde okubeera nga mbabuulira si kirungi kumuwa baana naddala abaana ab'ennaku zino. Ice cream oyo si mulungi kumuwa baana. Omwana oyo abeera ajja kukwatibwa omusujja singa anaamuyitiriza okubeera ng'amulya. Kyangu nnyo omwana oyo okukwatibwa omusujja. Ggwe wenna afa ku mwana wo si kirungi mwana wo mugulira ice cream oyo. Ekyamazima si mulungi n'omulundi n'ogumu, abeera mukyafu, alwaliza ddala omusujja ddala. N'olwekyo bw'oba obadde omugulira omwana wo kyetaaga olekere awo. Omwana wo mumanyiize, kimugambe nti ice cream oyo alwaza, abeere ng'akimanyi. Mugambe buli w'amuwulira n'agamba nti mummy ice cream, mugambe ice cream oyo alwaza, ice cream oyo gwe batambuza ku bugaali temuddamu muwa baana bammwe. Kye njagadde okubeera nga mbabuulira mukitwale nga kikulu. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.